Ekivulu kya David Lutalo bakyongeddeyo oba bakisazizaamu mu bufunze bakisazizaamu kubanga bw'ogamba nti eyongeddeyo ekivulu okuva mu Novemba okuva mu January kati paka mu Novemba mwaka mulamba ng'olinga agamba nti abagenyi bagenda kumala ku muno mwaka mulamba mu Serena kiba kikyamu kyembadde nsaba kola ekintu kimu abantu abaali basasuddeko tiketi n'emmeeza abatono abo baddize ssente zaabwe toyiza gamba nti n'ekivulu kyongeddeyo ate mu mwaka mulamba kati omuntu eyasasula tiketi lwafa mitwalo 15 obe ne ssente z'omuntu mitwalo 15 mwaka mulamba mbw alinda tiketi omuntu abeera ne vibe eba egaanye abantu baddize ssente zaabwe ate olimba n'okulimba ekivulu tokisazizaamu lwa ebyo byogamba muno simiba nnaamu simiba 77 no vibe yabadde egaanye tiketi ng'olaba tozitunze n'osalawo oti nno weekwase omuntu asazizaamu ekivulu akyusa venue n'agamba nti bannange olwa Serena ebizibu ebiri ku Serena abagenyi abali ku Serena tukitadde ku Africana nti Serena nali kali mazo gisasula nti bwe nali mazo gisasula twongeddeyokko abagenyi bagenda mu wiiki eddako mu weekend eddako oba January oba February ng'atandika ye muntu asazizaamu ebivulu olw'ensonga z'oyogeddeko ezo nekyoyiza gamba nti nosazizaamu ekivulu ate kati mwaka mulamba olimba abantu baddize ssente zaabwe ababadde basasuddeko ekitono n'omulugube gubadde gususse David Lutalo abantu bakwagadde buli kivulu kyokola kibadde kijjuza abantu bakwagadde omwaka ogwedde okoze ebivulu bibiri wali ku cricket oval wali ne ku Africana onaabeera mulungi omu era nze nanyiiga nnyo ng'otadde ku Flick Mike ekivulu omwana atagisa ekivulu kye ng'omutaddeko enkeera musimi buli omu alina bakasitomazi be banjawulo ani yakugamba nti bakasitoma gwolina obagulupinga nti bano boono abacakala tuli be bamu nigwe omwana omutaddeko ekivulu okoze ebivulu bibiri omwaka mulamba ate ku January ng'atandika era otukeereremu onaabeera mulungi omu oba promota yakozesa ensobi gwandi mugambe gwenyininyini oyo nti nze nyina amateeka nga kwentambulira nti bwe makoze ebivulu ekivulu kyenzirako kola ngenda kikola mu bbanga bweriti sikutegeerera n'olwokuba bakuwadde ssente naawe ogwiranye tofuddeyo kuba nno tofuddeyo abantu bakoowa baagala okukyusamu balabe fayini oyimba bulungi oli muyimbi wa ggwanga oli mulungi naye tolijja kubeera mulungi omu omulugube gwabadde gukususse katukugambeko so abantu baddiza kasente kaabwe kubanga tolina nsonga gy'owa nti ensonga ki busimanyi abannaamu tebagenda kumalawo mu mwaka mulamba tekisoboka aye n'aba Serena nabo tebayinza kuba nti nno nabo basiru nnyo kiri awo nti bakwate ssente zeeno bakwate n'ezeeno obuzibu ekivulu wali wakitunda nga gwe bakuwa ssente zo nawe notafaayo kuteeka vibe mu kivulu kati otateeka vibe mu kivulu sente tiketi ne baba nga tebaziguze noba ng'ogenda kuswala engeri gye wakola kubali abavubuka sibe banupu tebagamba muno tugenda kukulemesa n'ogamba tiketi tebaziguze ate bajja gamba muno olwakuba nakona ku Bobi Wine no kikyamu beera ne pulogulaamu yo ng'omuntu ng'omuyimbi nti omwaka nyina okukola ebivulu byange bibiri oba kimu abantu babe nga balina ennyontayo abantu bakwagadde bakujje wala laba gye wava abantu baddize ssente zaabwe teri agenda kulinda mwaka mulamba bwafa bwagenda ebweru kati omanyi otyo abantu kati waliwo n'ababadde tebanna bakuddayo mu nsi bagundi bano bayita bani bano bamuva Bulaaya yava Bulaaya najja asasudde ssente ate gw'omugamba nti mwaka gujja bw'atalidde baddize ssente bakuddize tiketi zo oliddamu n'obaguza leero tugende tuwagire Flick Mike mu bitiibwa